program zula amazima makuchana ya fe zula amazima express na wagamba tusangibwa kwa ku YouTube ya fe ya zula amazima express so kwa baya galo tulaba you just subscribe or you just go and watch yeah we can share the videos so get up YouTube ya fe it's zula amazima express you subscribe then you watch us yeah man otherwise ngawa techikola ulijo abantu abali Saudi Arabia abantu bangamba ulijo ntandika nyo ne Oman so today I've started in Saudi Arabia then Bahrain then Singapore then Oman, Jordan, Kuwait, wherever you watch us from, Mavali Bungereza, I love you so much. Abantu abali mu America, I love you so much. Abantu abali take ha by the mungamba nyumba weko updates za Lumbuye. Lumbuye will soon be out. Echo chyo chibasubuza, Lumbuye will soon be out. Nchidam, Lumbuye will soon be out. Quote me right, when I'm a gaman or lumbu, you're a polite about Uganda, I'm a mungamba, and Mulawa, Musuru, but that's the fact. Lumbu, tell a little of Uganda. So I've told you this, but then we don't know who gets updated, but Lumbu will soon be out. Otherwise, I want to all South Africa, I love you so much. East African people, Kenya, ninawapenda sana. Tanzanians, I love you so much. I want to all Congo, Komasava, Rwandiza. Arandizi au muri mtu afuka na ba Luganda sebo tulina abantu bano betu babivalieri baguni ba tunyerugaba bajjalo ne bayita muteso kola ne bayita semanyi chitio muteso kola nenga bibatanyerugaba tinyefunza buno buno twafuka abanyarwanda babana manya chimuteso kola na rejema ani ndikumana byanokumana byarahimini Vyona viva muteso kola. So, wana wana... Chago wega, chago. Tuasala okolachi. Tuasala obasenza. Tupeda nufuya all in the same country. Sote wali yombu mwono mnyaru wanda mwono vichi. Simanyiba nubandiani vi... Bandiani? Bavandimwe. There's nothing like that. We are all Ugandans. So, let's develop our country together. Let's develop East Africa together. Let's develop Africa together as one. E chokulara, saragala nyeba, ntuba, by the tribalism. Because walo lwenteka yu program, munga program, is yanda gire vichaba, nebatandika basoga basiru. Walo wabagunde basiru. Bano basima nye basiru. Really, sichirunji, abantu kwevu mila tribalism ku YouTube yange. I don't like it. I don't like it because fena tuliwa to have one goal like this. Omuganda bwaba koze nsobi doesn't mean that abaganda bonna. Omusoga bwaba koze nsobi doesn't mean that abasoga bonna. So ata chituka ku musoga che chituka ku muganda che chituka ku munyankole. So let's be together unity as one like this. We have one goal. Otherwise, yabo kugambia nne mtaso kala deru nduma kakanda the and boge boga. Ya kutumide. And jakana na duli. Naduli. Naduli yali yepa. Yakula byenga wagule moto gempya. Katumidao. Naduli wawa kutumida kwenye msajia wa Uganda. Msajia wa Uganda naduli ya nae. Kutumida kwenye wawa nana yengu wende mutamaniwe. Mutamaniwe kwenye ngamba. Mutamani wa naduli. Yakutumida. Yangamba muyambia kakalulu wakandaka. Akalulu ngenda kuya mamuganda wanga. Akalulu ngenda kuya lulinda kugamba. Lulitu agenda yo. Fula katisazi na singa member of parliament. Kwetu wa mukanda satu bumpe gena wa parliament. Ndiyo mukande buza sengirinya. Hama sengirinya. Naja kukene ya mamia sengirinya. Atama tuangambe nulwache mnogeda. Hama sengirinya. Buza wa sengirinya. Buza ugundi ono. Agundi metuwele na kutoke yani. Ono wa. Ugundi. Ono ugundi ono wa fako. Aloziyas. Alo buza aloziyas. Ukanda we kumi nga gena mufana metinga ali. Otherwise, wamaka tugena mshoyo wa lero. It's a pity that some parents, aba mzade wa malo kuzalo mwana, aba ya galo kubaranga yesi, misa mubana be, aba ya galo kubaranga abana be. Benyu miliza. Na ye, sawa zino, ndabye nyo, tufunye nyo shows abazade nga, abana na abazade, sima nye chiche chiri wakati yao. Nti, echali nga ntino, omwana ne mamu, bane tata, wavira so connected. Nti kati ogendo okulaba ntino, kati atebu zibu obusingo obunje buli mu family. Mama ne tata, mama na abana, mabana ne tata. Kwe gamba, why, lwaki abana, bata andiko kwa isi zabu batu kumazade, atu lwaki abazade na bata andiko kwa isi zabu batu kumama. I don't know what jetu genda, but otherwise maybe tutani so kola chi. Okulingiza kunkomerero gwa ina sentezo uyi nabadage no zimba kali nando za chisero lekera okuzimba because inkomerero inzo kubanga etu so inzo kubanga wakatusa kali nayo wakati atini wagamba atini nse 10
And I'm trying to make some jokes because Shaje to gain is a bit yanaku. So I tried to mbade njagala nyoko njaku face mpie yo. Having a smile because manga no kava, manga no kola chimo shows, manga no kumera nenaku. So I have tried being happy. So, mama, jeba lako mkwa? Kale sivo. Kale mkwa. Umanyo, onanso jima njoge debi inji. Naye mbade njagala just soka kuteka teko vele go be ready. Because wangambi njagala soka kuteka teka ko ovele ko ready. So, chenja galo soko kubuza mkwa? Amanyago. I'm not going to be a Justin. Kugamba no vera ngobonabona bubonyi ononi chokola olusa bantu ne bakuwayo bayambe ko kuboleza kati nze nafuna ne bintu mungalo munolu akoza oyamba abantu ko ba ofune chokulya chono lyako nenge mbera si ya mulembe kati ndiya wenge sebo Mama, buzibu chi njagala nyo kumanya. Because kati buzibu chi, buzibu chi obuliwo. Oh, buzibu chi singi woku mama. Nazala abana bange. Abana. Abana tebandoza ko. Kugamba mbera muli ne mbera ule mpulira ngandula na kwete kama muguwa. Sibala bako. Obale banga no bakubira sima. No bayita. Ateri no majja. Nobagamba bana bange nazza kwaki lwaki temujja kundabako naye nga tebajja emirimu onoonya minoonye kweganoobeerawo ng'obonaabona bubonyiibonyi wano wendi nakwera seeyagalirawo oluusi enkuba bwejja n'etonya n'etuyingirira mukwano gwange yambudabunya nangamba tuulako awo weebakeko awo oli bw'oteredde olivaawo naye kwegamba kinnuma ekyabaana kinnuma ninange yazaagira obwereere sikitegeera kambuuza maama abaana bano baliwa abaana bagenda eyo ku kibuga gye baagenda okukola baakola emirimu baafunayo emirimu ne bagenda ne bakola naye sikitegeera bayinza okubeera awo n'obakubira n'obayita oli akuvuma buvumi n'ogamba abaana nabakola ki kwegaana owulira ng'ensi ekutamye n'ogamba nkole ntya nveemu neewa obutwa nze kyenjagalo nnyo okubuuza maama sebo abaana be twogerako bali bameka abaana bali babiri kati baali basatu omu n'anfaako ne kitaabwe yafa kati nane bandeka balamu bange bonna ne bangoba nesigala awo okweyiyiza obulamu nga bwe mbantandika nkuze nakula sikyaddayo sikyadda wa taata nti nzireyo nti kati nzuno ndi myaka 5-2 ewa taata sikyasobolayo mba nkuze mba mukuliridde mba sisobola kati mba asuubira abaana bange bandi badda tulisi njogerako ne bangumya omutima ne bayogerako nange maama njagala nnyo otuuka ku baana because bwe wali oŋŋamba njagala kumanya abaana otutte ebbanga ki nga tobalaba abaana mmaze kumpi emyaka 5 nga sibalabako bakubira amasimu ne mbatumiza bwebagabwenkuba amasimu banziramu obuzinga bavuma bavumi nga bavuma batya banjagala nnyo okumanya nga bavuma batya abaana bavuma abaana boogera ebigambo mulina owuliranga omutima gwenyigidde nowuliranga ogwawo osiriira ng'omuzadde owuliranga muli kikuluma naye nga twetera kyakukola anti nga boogera bigambo ki banvuma bampita omulogo abaana bange nabaweerera mu bulumi kwegaana empulira nga sinina ssanyu wano wendi sula busuzi wa kiyumba kye bampa bangamba nti ogira obeeramu oluusi amazzi bwe gajja n'otegula ebintu maama njagala nnyo tudde ku baana njagala nnyo okumanya gw'olowooza buzibu ki obuliwo abaana abo abaana siyinza kumanya obuzibu obuliwo neebuuza nange ekyebuuza mu mutima kimbateeka emirembe kimbaliddeko ddala emirembe
Nebuza, abana nabakola ki, sirina kye nabakola, bw'okuba ku ssimu nga bakuvuma buvumi, bakuyita omuloko, bakuyita buli kimu, bakuyita omusambwa, abaana bange be nakeera n'ezaala, neepeerera, kinnuma, mpulira nga kinnuma, engamba oba nve mu nsi. Kakati maama, abaana bano gwe tokeranga ku makya n'otumira omuntu oba ow'enganda oba waki n'otuma nti no, abaana bano bogeriziganyeko nabo. Sebo, nabatumya. Natumya, ne babayita, bajje ne bagamba nti ffe tetujjeeyo, ekikazi ekyo tetukyagala, ebweza ne bampita n'ekikazi. Nze amabeere ge nagayosa abaana bange. Mpulira nga bammazeeko emirembe. Nga kwe gamba kinnuma, wakiri bandizeeko ne bandaba ne bagamba maama, naye bampita na kikazi. Omuntu yakeera n'ogenda muleeba, n'ozaala abaana bo, olina atandika kuyita kikazi kwe ganda ofuuka ekintu ntu ng'ekikazi. Kati maama, nze kyenjagala okubuuza. Abaana abo lwaki gwe tobeesonyiwa? N'obeesonyiwa bwesonyi n'ogamba oke, abaana bano kagamba n'otandika okuyiya obulamu bwo nga gwe maama, because abaana boyogerako kati si bakulu, bali balenzi bawala. Kuliko omulenzi n'omuwala. Kuliko omulenzi n'omuwala. Maama tokaaba. Mpulira omutima gwe gunnenyise ssebo, sandikaabye. Sandikaabye naye embeera. Sorry mukwano. Mbeera y'enfuula bw'etyo. Mbalowoozaako abaana bange. Kubanga nawulira kyekyandibadde ekikubagizo kyange. Ngumira ku abo kuba siri ne taata waabwe. Taata waabwe yanfaako. Balamu bange ne bangoba. Kwe ngamba nesigala nga ndi abo nsigadde mu bbanga ku baana kwe nandigumidde. Ate ne bandekerera bwe bati. Ampita omuloko. Mama, abaana bano wali ogeddeko ku makya n'oba noonyaako mu kibuga, like n'ogendayo n'oba noonyaako? Sebo, nagenda. Natuuka mu kibuga, natuuka mu paaka enkadde. Netuuka abo, nebuuza aba takisi ne mbagamba nina abaana bange beebuuza. Gwe lwaki wabuuza aba takisi? Bakola mu takisi? Kubanga, bangamba bw'otuuka awo mu takisi. Balina awo we bakolera bayitawo ku Majestic Plaza, naye nze simanyiyo ekibuga engeri gye simanyi, nalinnya ne ntuukayo ne bandagirira. Naye bwe natuuka okwantuuse mu paaka, aba takisi ne bangamba oba tolina nnamba ya ssimu yaabwe? Ne ngamba nzirina. Ne bangamba mbakubireko, naye neetugezaako okuba essimu. Bwe nakuba essimu ne bagijjako, ne bangamba gwe kikazi gwe kisirusiru, otugamba ki? Mpuliranga omutima gwenyise. Ng'otambudde okubudde. Neerekereza ngamba kanye noonye. Neekoma awo ate n'enzira. Neempitako abalala ne mbagamba bannange, bwandiisa abaana abo ne njogerako nabo. Nambuulire nabakola ki? Sirina kye nakola baana bange. Embeera gye mpitamu mbi, si ya mulembe. Maama, abaana bano wabasomesa? Nabasomesa abaana. Baasoma paka kyakomeka? Abaana baasoma. Wali omu yagenda n'asoma n'agenda e Makerere. N'afunayo diguli. Omulala n'akola kkoosi. Ani yafuna diguli, omulenzi omuwala? Omulenzi. Omuwala naye n'asomayo kkoosi. Kakati omuntu yandibadde abuuza gwe bayina tensente wazijjawo ezasomesa abaana abo? Abaana abo nalinga njoza engoye nga nkuba ekicuba enjoza nenfunayo n'ensasula. Oli omulenzi yali agenze ku gavumenti ng'essente sisasula nyingi ze ntoolayo ntonotono. Endowooza nti ki? Bwe banaamala bayinza okunnyambako gye bujja. Katatiika mbuze, abaana bo emyaka gyonna gye bamaze okulaba nga tebakulaba, n'emyaka gye wasengukira wano ne bakuwa wano, emyaka gy'omaze wano emyaka ebiri, tebakulabangako, tebajjangako wano, n'eri tebajjanga, ne wano egy'omaze wano emyaka ebiri tebakulabangako? Tebajja, tebandaba. Ne mu muzigo we nnali mpangisa we nnali okuva okujja wano,
nguke wano bali te bali na chebampa bato kutusa we mimi mbo jafa kwano gwange na mbudamya na ngamba bera kawo okutusa we embera ule titerera enga kwa gamba chinuma kakati gwe mama ubulamu otetenkanya otya obera otya tenkanya uyo kufuna yo mtu na gamba na kuoleza harusi na kugamba ndi no kuomoleza na gamba ati sente zomoleza ogira olinda ko na anazikuwenda no gumikiriza no gula yakakabala kala anonywera ka mazzi mtu yandikambi ye naye mama ayita mu mbere yongala bikabulunji omanyi ebera olusi obato yagala jikuba bantu abantu bakowa nawe kyalo genda nobera olina gamba ati kakati oyo mulabo omumiri guno omunene oliwe akulaba alowooza oli bulungi naye nga toli bulungi nayenga olina ebifuluma ebikunyiga kwe gamba fe abanene oja kutwalira mu mbeera ya gamba nti abanene bwyina nambala bano bana bamutesoko oyinza okulowooza yinawo ko kumbe tituli bulungi nayenga omubiri gwabwe engoye ezo zizino zewa engoye sizange za muwala wange omukyalo oli eyali abeera wano yakuwadde gundi yakolatati yazireese wano kolaki azirekawo ajja nayambalirawo yaziterekawo obuteresi okay. Era nze kano ke kali kano wensula. Olumala bwe mba nfuu nina kye nkoze kano bwensula nensulako wanakibo kamulangiti kange nebaka obudde ne bukya. Nemina anampita anaapayo akalimu. Kati maama, abaana batuddeko okeebanika. Abaana bano bo famire yaabwe oba ekika kyabwe. Okyegera? Bo togendanga yooko n'obagamba bannanga abaana bange biki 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 ebyo n'obabuuza. Aba bango bya luti. Bango bya luti ne bangamba genda tetukwagala wano mukazi gwe watta ne bawo. Bawange sinze na mota. Bawange yafa. Yalwala bulwazi. Yalwala. Yalwala okumala banga ki? Yalwala okumala ebbanga nga lya myaka ebiri. Nga kiki ekimuluma? Nga yalwala nga abasawo bo nga bagamba nti yafuna omusujja ne gumugenda ku bwongo. Kati ayogera ebitakwatagana. Pako omusujja bwe gwamutta. Naye nga bo bali balamu bange bagamba nti nakolaki namuloga naye nga simulogangako kati nensigala mu kifaananyi bwe kityo bwe bangoba ne bagamba genda ewammwe fe tetusobola kubeera naawe netandika obulamu obulala obupya okubeezaawo abaana bange basobole okubeera bwe nga bensuubira nti be bali beera ekintu ekizimba ekingumya nempulira nga ngumye naye sigumanga kinuma naye sirina kyakikolera kakati maama nandyagadde okubuuza gw'olowooza lwaki abaana bakukyawa okutuuka ku ebyo nandowooza oba yinza okuba nga bakyawa engeri gye bawulira nga basenga baabwe bagamba nti nze ŋŋende ndoze naloga kitaabwe naye nagezaako bannyonnyola kitakitamu afudde musujja gwamugenda ku bwongo naye bo nga bakola kakati taata we yafiira abaana wayitawo ebbanga ddene nga gw'oli nabo nga gw'obalabirira singa baali bakukyawa ku lwekyo bandi kukyayi nga taata yakafa naye okubeera nti no gwe baagenda mu kibuga kambuze bwe baafuna omulimu baddakooko ne bakubuuza bagenda bakukyawa mpulampula oba bakukyawa mulundi gumu mukunkyawa asoka ne babeera nga abaagala okujja eno ate bwe bagala bagamba nti tujja kujjayo enkya beetegeka n'ofumba akamere n'ogamba nti kambalindirire nti bajja ogenda okulaba nga tebazze ne ngamba obakki ekibatuuseeko ate nga sikitegeera kakati ate bwe nziramu okubakubira mbabuuza mwantegeseza mujja ate temuzze ne banyiiga ne bayomba buyombi ne batandika fe maama twakoowa tetukwetaaga engamba abantu abayogedde abangambye mwayogedde nange bulungi kwe ganga naye nga kwe kiva sikitegeera oba mulimu eyabateekamu emitima emibi oba ebigambo biri bye baawulira nga bagamba nti kitaabwe nze muloze sikitegeera nga kyebagenderako sikitegeera kakati mbuuza gwe muli okulaba ogundi abaana bano bo toddangamuko mu myaka etaano gino gy'omaze nga tobalaba toddangamuko kufuna mukisa gwogera nabo okumala eddakiika ku ssimu ne bakunyonyola oba ne bakuma bw'oyogera nabo kibaaki
njogera nayo geranga nako kusimu nenga bo yogera nayo kusimu atandikira wo waguru atandika kwe mulogo kwe chimama twakuta no lusina ka mwe chikazi kwe ama nkose ne nenso byo kuita kwe chimama chiroko kwe watulemesa wano kwe tetwe taka fe otuloka tu tumazeke mirembe emili mujaso katubula kakati otwagaza ati kaka nembuza ne ngamba nze omuzadde eyagenda muleba nakira kumatamo osomesa sita njogera ndogo ndoga bachi kwegamba okulirange ekintu kye bakuteekamu kachi kumala kesanyo nobera awo abantu bogenda okuboleza oli akubuuza n'agamba mukadde nga gwe mama tulaba utukwesimisa tulaba gwe munnange okola naye nga byokola okola ki oyo oyinza omuwoleza nakusuubiza busuubiza n'agamba lindako nja kuwa kakati njagala nnyo pasati nkobuuza nkyasimanyi nekyokubuuza mama kati kiki kyobadde oyagala kiki kyowandisabye abaana bo bakole kyembadde njagala abaana bajje kyenjagala bajje kwegamba ngumira ku baana bange ne bwaba tebalina kye bampadde kyamaanyi naye ne bajja ne bandabako ne bambuuza nembeera nga siri mu mbeera eno bwe baba balina ke bafunyeyo ne bakamba nange ne mbalaba nti gye bali balamu kubanga kwengumira bwe baaliwo kitaabwe engeri gye yanvaako kakati bo be mbala nti be baana bange beryandibadde essanyu lyange naye n'essanyu sirifunye nzuno okaddiye nandibadde ndifunira ku baana ne babandize ne batuulako wano ne bambuuzaako bwe bati oba ne bambuuza kiki kye baabagamba lwaki bampita omulogo sikeerangako ku makya taata wange n'endoga baana bange abaana bange sikeerangako nekyo nembaga sikeerangako nekyo n'endoga baana bange kubanga katonda yandirabye nti nno bannange sibalogangako abaana bange nali mbaagala bambaagala nenefiriza nenerekereza saafunayo na musajja mulala kufuumira munnange nga bondaba emyaka gino gyonna musajja yandeka nkyali muto nenkuza abaana nandibadde wakiri nfumbiddwa nenfuna omusajja omulala naye saamufuna nagamba kandabirira abaana bange kyekikubagizo kyenyabeeranga nfunye nesifunyemu kinnuma kinnuma muli mutima nempulira nga kinnuguuna kinzita kwegaa nempulira nga essanyu siririna Sorry, mukwano, toka. Sorry, mukwano. Kati mama, gwandi agadde muli abaana bo tubagambe ki? Mubagambe, bambulire. Nti ddala kiki kye nabakola, lwaki tebajja kundabako? Ne mbakubira amasimu ne bavuma buvumi ne bampita omulogo. Bukakafu ki bwe balaga nti nno nabalaga. Kubanga baana bange mbalabeko obulamu nina butono buno bw'olaba bwe tulimu obw'embeera eno gye tulimu gino kati buno nsulaba nsuza busuza nsula busuzi nkuuma mu nnyumba yono liyamba ntibeerakaawo bw'oba obeera nga paka w'olikola ki w'olitereera naye obukadde buno naatereera ddi wakiri okutereera nanditeredde ng'abaana njogeddeko nabo ne tufuna okukkaanya ntegeera kiki kye nabakola sirokanga ku baana bange abaana bange sibakolangako nsobi nini mbaagala kwegampulira nga kinnuma sirina kyakukola wangamba ku simu batuuka n'okugamba nno gwe bwofa tugenda kuleeta kesi tukole amalaalo ag'ebbeeyi agamba balinze kuziika buziisi bajja kuleeta kesi baziike buziisi eddala owumula otya emirembe nga abaana bo bakulekedde mu bundi bwetyo mu mbeera bwetyo enyigiriza abantu ne bakutunuulira ne babeera nga balowooza nti ayi yazaala abaana n'obagamba nazaala abaana kale abo ababiri be nasigaza kwe nandibadde ngumira neŋŋamba nti kale kangumire ku abo ababiri naye nabo sibagumiddeemu oba baana bano mama olina kye wali obakozeeko nga gwe tojjukira naye nga babakola ekintu nekibasigala ku mutima wallayi gamungu nali okutta swala ze nayi nsaddeko nga ŋŋenze mu busiraamu ate ne mbuvaamu n'endokoka sibeerangako nakintu nakimu kye nalimba koze nti oba mbatwale wano oba mbakole bano nabeerangawo kuteteekanyiza baana bange nabeerangawo ne nteteekanyiza abaana bange babeerewo
kubanga kwe yeyo kwe nandi gumide kwe ruzi kuno kwe nandi sibide nengamba diabo nandi sibida ako na ye omwana nakuddamu ekigambo ekinene nowuliranga osiridde mwoli bakufuma bigambo ki kirogo gwe tetwetaga kumanya na kuwa woli tebamanyi na bwensula ne wendi tebamanyiwo we nagenda okubalaba ontuka mpaka amasimu bagajjako bujja nemba nga sirina we nyinza kutandikira ne webangambye n'atambula kibuga kyonna kimalako bakti toyinayoko muntu mulala gwokwatagana n'owenganda z'abana abaana bamukika gwosobola otuulawo naye nga nze bwotudde nange n'omunyumiza ye n'asitula ebigambo n'abitwala eri abaana abo bakuwa olooza abagundi abazadde eri bampa egundi tebampa woli bampisa mpuyisa maaso bagamba nti kati tetwetaaga kumanya genda byonna ebintu babindesa nabireka ebyali ebya bba wange nabireka etambula bwentyo teri n'omwazikiriza kumpuliriza era olukulengera bayinza okulengera ng'otuuse butuuse bonna tewali aliredde gwe kusituka agenda agamba abaana maama wamwe ali mu mbeera eno ne bwete gwe nandibadde ndabako eyandibadde akkiriza olw'omukubira agamba nti nze mpeereza entambula onjijja wano ate nze njagala mmotoka motoka naagijjawo emutambuza nze nze ali wano bwenti wano wendi bwenti motoka naagijjawo etambuza oli gwe ngamba nti agamba agende ayogere nabo kwe gamba linganga abakola kiremya kiremya oyo abanga kiremya kwe gamba okulemesa kakati gwe maama lwaki gwatokera ku makya abaana n'obeesonyiwa bwe n'otambuza obulamu bumukwata ekyo tekyandibadde kyo naye sisobola kubeesonyiwa kubanga lwaki ensonga sisobola be baana bange be nasigaza kyekikubagizo kyange singa nazinzizeemu n'enfumbirwa omusajja omulala nandigambye nti owaayo nti awa omusajja gwe nfumbiddwa anaakola ki ananyamba naye saddamu kufumbirwa saddamu kufumbirwa kubanga bwe nandibadde nfumbiddwa yeyandibadde akola ki ankwata ku mukono nanyama naye nagamba kambeerewo mbeerere abaana bange mbaweerere mbabeererewo okutuusa mukama waali batuusa ate waabatuusizza waabatuusizza banneefuulidde bwefuulize nti nze mbaloga naye nga simanyi kwe kiva bannange siroganga baana bange abaana bange sibaloganga sibaloganga kwagamba ndowoozaamu nolowooza n'ogamba yii leba yannumira bwereere ate abaana baali baabiso wenzinyukiramu wenakekejjananga nga nva ku kitanda abaana bange ne ngamba nti kambe babeererewo osanga ndifunamu naye sifunyeemu bweti bwe nnaawummula nga sifunyeemu abaana bano baali bakwagala mukuva mukuva mu buto gwe wali obeesibako bwesibaoi waliwo okusomesa omwana naye ng'olaga nno osika musike abaana okusooka nga bali ewange baasookanga nga bampuliriramu era nga bakola ki nga tebandaga mutima mubi naye mu kkula kuno nga bamaze okusoma awo we baakyukira ddala ne bakyuka nembeera nga sikyakola ki sikyalina nkwatagana nnungi nabo ne mbuuza nabaana nabakola ki batuuse n'okunteekako ekyobulogo ne ngamba yii omuzadde omutima nga ofa bubi kwe gamba n'owulira nga onyogoga nze nandigumye ku bo singa nali nfunye omusajja omulala n'enfumbirwa oba singa nali nkwatagana nabo ne bwe nandibadde mu mbeera eti nandisanyuse nga njogerako nabo nga mmanyi nina abaana bange gye bali oba tebampadde oba bampadde kitono kye bandimpadde nandigenze n'ekyo nengumiraku ekyo naye abaana ne bakwesulubabba abaana ne bakwesulubabba taata mukama mbeere kubanga embeera gyempitamu sigitegeera ogira okugamba weesuule mu mukuwa wasagwaki
Oluzalo lwansala musozi. Chichi. Sifumbiddwa. Zuno nkaddiye. Nkaddiye. Nkaddiye ani anantwala ngadi bweti. Oberawo. Bulumi. Tata togamba nti nkaba bukabi. Naye bulumi. Obulumi obeeri munda n'owulira nga osirira. Limpeddeko for God's sake, limpeddeko. Mam, abaana bano bo ku tataabwe baali batya? Baali bamwagala nnyo? Kitaabwe baali bamwagala nga bakyali bato. Era tebannaba kwawula kugamba kumanya kiki kyoba nti ayinza okubeera kukwegante twali tukwatagana ng'agira ki. Naye okuvaawo yo mu bulamu bw'ensi Mukama okumujjulula. Awo embeera we yayonoonekera. Nga bamaze kkula, basomesezza, batandise okukola. Embeera eyo we yayonoonekera. N'akazigo we nnali mpangisa okubanga navaayo nenzira wano. Okubeera wano, wadde bampa w'ensula wano, w'ensula asula. Si y'ensonga, naye ensonga. Okunsiriŋŋanya muno n'abaana bange tubeere nga tukwatagana. Sirina kye nnakola baana bange! Sirina! Naye abaana bampita mulogo. Bampita kino bwe kino ekirogo gamba ki watulemesa. Nga bagamba wabalemesa. Nze nabalemesa, simanyi kye nabalemesa kye bagamba kye nabalemesa. Oweredde omwana. Omukuzizza okuva mu buto. Kitaawe akulese. Tofumbiddwa musajja mulala. Osigadde ku baana bo. N'abaana ne bamala okutuuka okuba obulungi ate ne bakwefuulira ne bagamba obaloga. Gwe batakutte nti oba bakusanze na ddagala. Nze gw'olaba sikwatangako ku ddagala nti oba nkoleki. Singa nnali ngamba nti mulogo. Omuntu akulaba emimwa gyandibadde giraga nti nfumba oba emmindi oba nkola ki. Ky'oba oli yali andabyeko nga nkola ki. Oba oli yali andabyeko musabo. Tebandabangako na kintu kyonna. Oba abaana bano be baali bakula baakulabako ng'olina ebintu ebyakalogo kalenzi by'okola nga bakyali bato. Sirina kye nnalinnya. Sirina. Kubanga okusooka, zinasooka n'embeera nga ndi mukristaayo omulokole. Era bwe buzaalirwana bwange. Naye, mu kufa kw'abaana bano nga bakoze eki bamaze okunneefuulira. Kati ate mu busiraamu bwagenda mu otya? Nagamba nti kansooke mpummuliremu omwo mu busiraamu. Nembuyingira. Ng'otambudde amadiini? Saatambula mangi. Nagenda mu madiini abiri. Oli obusiraamu bukatuliki ate oli mu bulokole amadiini asatu? Amadiini saagenda mu asatu. Nagenda mu busiraamu ne mu bukristaayo. Obulokole nga ndi mulokole. Mulokole mukristaayo? Ok. Kakati maama, muli mu kulaba okukwo. Ennamba z'abaana ozirina? Ennamba z'abaana kaakati sikyazirina. Kati ani gwe tusobola okufunako ennamba? Kati obeera otya kati awo nga saa zino tolina zisimu? Tolina simu mpozi? Essimu nali nina akasimu kange ke nali nguze mu ngoye bwe nayoza engoye n'engula y'akasimu kange ke nkozesa. Nina. Naye ennamba bwe kaagwa mazzi. Nensazisa ate kalayini akapya. Bwe nasazisa kalayini akapya ng'ennamba ziri zasigala kuli. Naye wemba nsobola okufuna ku nnamba ne njogera n'oli omukyala mulamu wange ne nsobola okulaba nga oba asobola okumpa ennamba nempitira muntu omulala n'azibajjako. Bw'aba azibajjeeko mba asobola ozikuwa n'oyogera nabo. Okay. Tugenda kusufubako tulabe nga tufuna ennamba ku baana abo. Maama gwe muli nga tufuna ennamba z'abaana abo. Maama muli gwe oba olowooza. Singa mba nsobodde ogenda mu kibuga ogambye ku Majestic? Ye naye nze ekitundu nali sikimanyi nga ngendedde ku masimu. Wawulira Majestic? Nze nga ngendedde ku masimu gaabwe ge nnali nnina. Okay. Naye bwe ntuuka awo mpaka ne baŋŋamba nti si amasimu ne mbakubira ne bagaggyako. Okay, kati ngenda kufuba bwe nnaba nga nsobodde
Funa namba zetu. Golo muri wandi agadde. Singa mbantu seyo. Abana bano mbagambe bigambo ki ndabivudde ku ntobo ya mutima gwo. Kagamba baba. Mama tali musanyufu nakamu. Ebigambo olusi yimbula. Si musanyufu nakamu naye awulira omutima gumuluma. Yasigaza mmwe mweka. Wakiri bajje bandabeko mu mbeera eno gye ndimu nabo. Batumule. Mbalabeko ne bwe nabalabako bwenti leero mbalaba bwenti. Nasanyuka. Omutima gunaddawo nawulira nga nkomyewo. Naye ebirowoozo bitambula. Notula ne bwe bakamukaliryako nhulira nga bitambula. Ne bineeri nowulira nga bikoonagana. Nawulira essanyu. Omutima gunaaba guteredde. Nawe balabe w'embeera. Osanga banaamanya ti maama embeera gy'alimu si nnungi. Era tunoonyereze tumanye kiki kye lwaki bampita omulogo. Tubabuuze. Kiki kye buzibu ki bwe baafuna era bukakafu ki bwe balina obulaga. Kubanga abaana bano tubazaala tuzaala mibiri. Omwana oyinza omuzaala n'akutemako eggambo. Okuliranga nga ng'owulira oweddewo osiridde ekintu ky'otaakola olaba ssebo oyinza okulaba abasibe ne babasiba nga babatutte mu makomera kitaawe ne basiba ne bateekeeyo naye nga talina musango gwe yazza kituufu n'ogamba ne bakuteerako ddala oli eggambo oli n'agamba nti yamutta naye nga tamuttanga yamuloga naye nga tomuloga kyokka ky'oyagala kumanya abaana bo kiki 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 kye balowooza kiva ku ki mbeera ki gye balimu jjo gye bayitamu nange balabe embeera gye ndimu bagirabe sifaayo ne banaaba tebalina kye bampadde batunule balabe era bambuulire bukakafu ki bwe balina nti bagamba nti nabaloga bampita ekikazi nze yazikerenja n'enzaala ne ŋŋenda muleba gw'olaba ng'ontaata gw'olaba nga kisoboka omwana owoowe gwe wakerenja n'ozaala owulira nga kikuluma. Nze mama kyenjagala nnyo ky'okukubuuza. Because bw'oyogera nti n'abaana bano bagenda ne bakusimanyi ne bakugamba obaloga. Ino sinaba omanyi waliwo ekintu ekikyannemye okutegeera wakati awo. Bwe olowooza abaana bano bandibadde basinziira ku kimazima ddala. Abaana kye basinziirako kyo sinaba kukitegeera. Nkyebuuza mu mutima gwange y'ensonga lwaki. Nazze nakuyisa okole ki omanye ekizibu kyange kye ndiko kwega nkunnyonnyolemu nange ekinnuma ng'omuzadde. Kwegamba sisobola kugamba nti oba bava ku kino oba bava ku kiri kubanga buli we baba bakusindikiddeyo ababaka nga bakugamba baleeta bigambo nga binene. Baleetanga bigambo binene kwegamba nga bikuluma ng'omuzadde. N'ogamba neerekereza. Abaana ne kitaabwe ne sifuna musajja bannanga okufuna omusajja omulala kintu kikulu naye saddamu gamba nti nfune ekyo wakyerekereza lw'abaana obaki nakyerekereza lw'abaana bange nti kasita nninawo abaana kankuza abaana neme kukola kikutambula ozaddemu ono ozaddemu oli nkasaagala nzaale mu basajja balala ne nzaala mu musajja ogwo omu ekyo tekisangika. Abasajja abakazi olubalekawo bwe bati oba olufiirwa olwo ofuuse nnamwandu aba yafunye dda omusajja omulala naye nze nnasalawo ne nkivaako ekyo ne nkyesonywa ne ŋŋamba kankuze bukuza abaana bange mbaweerere basome nfune ekikubagizo olwakitaabwe tiyandekawo. Gwe bw'otunuulira bw'otyo gwe ddala ddala olaba singa mwana wo nga gwe wakeera enkya n'omuzaala n'akukola bw'atyo kikuwiisa kitya nga nange bwe kimpisa bw'owulira nga kikuluma nange bwe kinnuma naye nze mpulira nga kinnumira muli mu mutima ne ŋŋamba nti ddala ddala mukama katonda nze nakola ki nakola ki mazima ddala ekinde ekinjigisaako abaana bange bano. Omwana n'atuuka okugamba nti gwe wamulemesa obufumbo n'atafuna musajja buli kulwala bw'alwala kati nze bwe ndwala wano ne mbasibako ebigambo nga bifaana bo bandibadde bawulira batya
Ninga womuzadde no woman no veda ne chikuruma nengo ulira chiku make tamuri wobulamu ulira nga tolina. Nze nalwala dakati n'ebirwadde nina sukari. Era ndowooza lw'abaana abo abasawo bangamba bankansolinga ne bagamba kirabika sukaali oyo avudde ku baana ate n'ekirala bw'aba mu famire mwalimwa kati ayinza okuba nga yadduka lw'abaana. Ndowooza baana abaana n'obalowooza n'ogamba n'olubeera kubeera nyinza okukwata emmere yange bweti nenjagala ndyeko naye ogenda okulaba ng'emmere tegenda n'olowooza abaana nendowooza Rozi ali kuki ogenda okulaba ng'omulima gwennyikidde n'ogamba oba mukubire kasimu mpulire bw'ali n'okuba ku simu n'ogamba mwana wange Rozi oli otya asimbukira mu ggiya n'atandika n'owulirako okusirira ng'oggwawo n'ogamba kikye nazza mukama Katonda nakola ki nze abaana bange busala lwansala busazi ddala obukadde buno kati bwentuuseemu nandibadde nenyumiriza mbaana neŋŋamba nti kale abaana kasita ndinawo ku baana kankole ki kangumire ku abo wadde embeera eno gye ndimu ndi bwefaanana bweti era nandibadde ŋŋamba nti kangumire ku baana bange kasita gye bali wadde taata waabwe yandekawo ne siddamu kufuna musajja mulala nandigumye neŋŋamba kangumire ku baana naye omutima guganye okugoma guganye abaana bano wangambye dda nti no bakuvuma bakuma naye bw'oyogera ku bigambo ebingi kitegeeza waliwo ebigambo bingi bye basindikira ababaka ebigambo boogera bingi banteekako baŋŋamba ndi musezi baabo batuvuddeawo bagamba nti nze mbale gamba lemesezza okuzaala omulenzi agamba nti naye te kati omukazi yamubula bonna abawala babigambani babigamba nze bakutumira ababaka bantumira ababaka ne bagamba nti no yagambye bw'ati maaka yayogedde bw'ati olina ngamba Rozi yakugambye bw'ati ne bw'ati kati oluusi n'otoyagala kukwata bigambo by'abantu naye nebireka nga bikumenya omutima naye nga tolina kyakukola n'okuma n'obeerawo nga kikuluma n'ogamba nange kangume sirina kyakukola kagamba n'obeerawo owulira ng'okeŋŋenterwa jjukira nze nange mu kika nazaalibwayo omuwala ogu omu tolina gy'ona oddukira mwannyinaze gwe nali nzaalibwayo naye gwe nali ndi naye naye yafa sukaali kati n'ensigala nga sirina gwe neewuunaganyako maama naye taliiwo naye yagenda kwegamba neebeeraawo ngu olumwa gwe ng'omuzadde n'ogamba ku nsi kuno ndiko naani kinnuma kyandinyambye singa gw'otuula n'ogamba n'obayita n'obagamba nti mujje mwogereko ne maama ne batunuulira ne bagamba nti no maama kwegamba n'obeera nga toliawo mukubeera ng'okola ki ng'olowooza n'okola ki nze kyandingumizza nga nze ng'omuzadde kyandingumizza nandigambye nti kitaabwe yandeka kale kangumire ku baana bange baaba nowe bali n'olyo munaabwe omulala yagenda yawummula nandigumidde ku abo sizzeemu kuzaala ate nazaala nga baana bakizaala ggumba saazaala baana nti nzadde bangi nasalako abaana basatu bokka akati ate omune bwe yagenda kati n'ensigaza abo ninga kantobe naabo sijja kukola ki nabali bwe banneesambi bwe baliwulira ng'abaana baabwe bali bulungi osanga balikola ki balineesimbisa osanga nabo balifuuka nabo mikwano nensomesa mulenzi n'agenda emakerere omuwala naye n'akola kkoosi n'agenda n'asoma yakulira kyambogo kati kwegamba naye nembeerawo abaana nga banvuma buvumi abaana bagamba olyako ne bw'aba alwadde musujja n'agamba mbu namuloze yagenze ku musawo mama olowooza abaana lwaki bandibadde bagamba nti nowa baloze abaana nze ku lwange kye ndowooza nti kwe basinziire engeri gye baawulira nga bali bangobye bali bakojja baabwe ne bakitaabwe abato bassenga baabwe bangobye baŋŋamba mbu genda waloga mu mwannyinaffe n'afa bawo wamutta kati engeri gye yafa nga omusujja gumugenze ku bwongo kati bo balowooza nze namuloga ne mutta naye nga simuttangako
Era ne mudwalira basawo bakugamba bo tebalaba malogo balina kye bakebedde kye balaba naye kati bo lwaki bati era basawo tebasobola kulaba malogo musawo tasobola lwaki bakinsi bakone bagamba nti za abaana mbaloga nti kitaabwe nze namutta sitanga ku kitaabwe wayinza okutta omuntu gw'obeera nabo muzaddemu n'abaana nga kiki ennyo ekiba kikumusa yankola ki ndyoke mutta naye baanabo nga bwe nakugambye maama okuva mu ntandikwa bisinga baali bakukyaya olwakitaabwe okufa bibuzi tebandibadde naawe ebbanga lyonna ne basoma naawe ebbanga lyonna kitegeeza kino ekyokukyawa kyajja luvannyuma nga taata bamwamala ddala n'omuzziika bikibikibiki gwolowooza lwaki ekyokukyawa kyajja zekyenjagala just okumanya abaana okutuuka okwekyangirako ne bakuvuma ebyo ebigambo byonna olowooza kiki sikitegeera mu ndowooza yange nandirowoozezaamu nti engeri osanga nabo bwe baafuna ebizibu bayinza okulowooza nti nze nabaloga so ng'ate mu nsi muno omuntu abeeramu asanga ebimusoomooza bingi ebikusoomooza osanga bingi n'olowooza nti ki nti aa ndowooza osanga nze nnyaabwe gwe baakula naye yekka tebalabye muntu mulala nti oba mbatutte mu basenga baabwe nze ntoba nabo kati awo era balina kugamba nti osanga kufumiitiriza nga bagamba nti ndowooza nze mbaloga naye nga mbalogera ki abaana abange be nnazaala nange be njagala babeereko obulungi kinnuma kinnuma abeera omu mutima n'owulira nga katolina kyakkola n'otuula kati kambuze waŋŋamba juzi ntino waliwo yakukolera akabizinesi akasiika ugundi kabalagala bwobugundi bwokozesa okusika kabalagala ye keko nsiikayo olwolumu naye oluusi oliyinza omusiika ate abamu ne kwegaana ne bagamba nti ki muwogo gwe waguze nga alimu ettaka kwegaana obeera nga tosanga nti oluusi omugula nga mulungi n'atambula n'omutunda oluusi n'obeera ng'ogize nga n'omuguze nga ki nga si mulungi abantu ne bakola ki ne batamulya n'akudibirira ezo ne zifa n'ozireka kati nze nziraawo ntandika okugamba nti era nange bandoga muntu obeerawo okukola ebintu bibaawo ebizibu bibaawo bijja ne bigenda naye ekinnuma kyabaana kyatuula ku mutima naye maama abaana bandibadde obeesonyiwaabaana bajja kusuula eddalo maamataata abaana sisobola beesonyiwa lwaki sibeesonyiwa ki ekikubagizo kye nnasigaza sirina nange nti nagenda wakitawaleeta n'emmota ewakasewa olw'abaana abaana bange muli ba muwendo nnyo abaana bange muli ba muwendo nnyo eri obulamu bwange era mwesanyukira bambi iye kwegamba nkirowooza naye n'obeera awa abaana nga tebakubalaamu kabuntu owulira nga baba bakumazeeko emirembe abaana bange mbaagala newankubadde banvuma naye nze ekyo si kitwala njagala bajje tutabagane bababuuze kiki kye nnabakola sikeerangako ntya nti ngambe ndoga abaana bange sikeerangako ntya singa awo bandibadde bandabiraako ne bagamba maama yakola ki taata bwe yafa maama n'afuna omusajja omulala naye saamufuna oku kwe bandibadde bagamba nti osanga oba kitaabwe gwe nnina omulala yabatulugunya naye mbabaddeko bwomu nga sirina mulala gwe ntaddewo nga sigambye nti oba nti ono nfuna asobola okunsanyusa obulamu bwange nga abaana bange kabeerebwa wamu nga mbazadde wa musajja omu naye abaana kye bankoze mbeeraawo neetunula nendowooza oluusi noogira juzi bwe nalingira butto yanjiikira neŋŋamba nali mmanyi nti naafuna enkovu naye saafuna nkovu katonda yantaasa nagenda mu ddwaliro neŋŋenda abasawo ne banzijanjaba saafunankovu naye ne bakola ki ne bagamba ojja kuba bulungi newaaziba neziba butta engeri gye yali anjokezaamu era nga njiyalwa abaana bange babeerewo abaana bange basome n'abaana kye bankoze mu butuufu oli bw'aba nga naye muzadde awulira nga kimuluma omuzadde yakeera enjala kati maama ekyo nakikubuuziza okuva ku ntandikwa nkyakubuuza gwe abaana be banga bakeddeba bati gwe tolwaki tobeesonyiwa jesu n'oleka ensi n'ebakuba baliddukirira eyo nti n'ensi ebakubye omuzadde tosobola kutta mwana omuzadde nga ye mwana wo gwe wakeera enkya n'omusindika be nga bwe nnabazaala ne ŋŋenda muleeta sisobola kukyawa baana bange
Mamvuma. Nebinuma nenkaba. Yes, sobola bata. Sobola bata. Kale wakiri ne bwebandi ndabye ko bulabi ne bandaba bwe bati. Ne boogera nange. Buli omu nayogera n'agamba munne ekimuluma. Ne mbagamba ekinnuma nabo ne bangamba ekibaluma. Ninga bibaluma bye bangamba bye banvumamu ebivumu. Ebyokungamba nti nze ndi muloga, mbaloga, mbalemesa, oli abuliddwa enzaalo, ti nze muloga, omulenzi nti abakazi bamuddukako buddusi. Kati awo era nga nze mbaloga abakazi badduke buddusi baleme mwagala. Bw'olabanga ddala kijja, taata wange. Tekijja. Tekijja. Nenina. Enaguma mugumi naye tekijja. My God, my God, my God. Bansaasire nze. Wandibadde obatuukira kubanga njogedde n'abantu bangi. Buli muntu gw'oyogera naye n'agamba nti nno nti yeesonyiwe naye mpulira ng'omutima tegusobola kwesonyiwa baana. Singa nnafuna kale omusajja. Ogamba nandigambye nti kale kangumire gw'ono munnange. Naye sirina. Sirina musajja. Ndi awo. Bwentyo nasigala bw'omu. N'obeera kati muno ba nsula busuzi wano. Kakati wagamba oli alituuka ekiseera naye nannankoowa. Kakati abaana bwali bangooye nga bwe bangamba nti bajja kundeetera buleetezi kofini baazi. Abaana be batuuka ne bagamba ne bagenda kuleetera kofini bakuziike. Bagamba nti bajja kuleeta kofini yaabwe banziike buziisi. Naye ng'ekyo kijja. Z'omuntu gwe bandiziise obulungi ne bandi mbadde nandifudde nga ndi mwavu ekyo sandikifuddeko. Obwavu bubaawo. Enofa ngukanyiza n'abaana nga mukolagana. Bennasigaza kye kyandibadde ekikubagizo kyange. Kati bw'agamba nti andeetere kofini anziike buziisi. Kiba kinkola ki? Oli nandiisa n'amagumba. Natuka okundiiza amagumba. Nangamba aga kitaabwe. Tugenda oziikule kitaffe gwe waziika. Ogenda okole ki? Omulye. Ng'omuwala yampeereza ebigambo ebyo bwe bityo. Nze nzikula amagufa ga kitaabwe. Mama, gwala uzana na kati. Manyi, ntunuulira ne reason abaana gye basobola okusinziira ku kyawe batyo manyaawe. Ekyambuze n'okumbula otherwise. N'ebyokubuuza bimbuze. N'ebyokubuuza bimbuze mama. Abaana bakumazeeko ekyewungula. Eno si embeera gye nandibaddemu bwenti. Si embeera. Ndowooza kitaabwe engeri gye abantu babeera baava eyo naye ne bateesa n'abaana baabwe. Bateesa nabo. Ne basula enjala bombi ne beebaka bonna. Eyo nandigifumidde ne namba kangume. Sifuddeeyo. Embeera nandigigumidde. Naye omutima mpulira muli gwenyolwa. Oluusi oyinza okuddayo abasabo ne bakubuuza mu ddwaliro ne bagamba lwaki sukaali alinnye? Obagamba abasawo abaana ne mu ddwaliro abasawo babaayita abaana bajje bagende babalabeko. Walwala nga ne bakutwala ku kitanda. Abasawo ne bagamba babayite bajje. Baagaana tebaalinnyayo. Tebajja. Tebajja. Paka bwe bansiibula ne nkomawo wano mu kayumba. Kati nawo ndowoozaamu. Ono bw'alituuka ekiseera nangoba n'angamba nvaawo ndikola ntya? Era ndiba nsigadde mu bbanga. Oluusi obeera omwono ogukumuka. N'ogukumuka. Basooka olutwala bbanga ki nga tugeze mu kyalo. Mu kyalo? N'okulaba maama wano. Mpongulira. Oyo ng'ombeera naye ne mpula maama nga akukubira essimu ate bwe kirungi omuweereza. Mange mbeera nnyo naye. Yasalo yatandise ndi mukaaba mpula n'omutwe gunnuma because otunuulira omukazi olwo. Abamu bakaaba ne bagamba omwana tajja tampeereza sukaali tampeereza tampa ssente. Naye ono kyakaabira just okulaba abaana be. Just abaana ne bandibadde nga bajja just ne batuula wansi ne banywa amazzi nga makalu ne batambula ne bagenda. That's the happiness of the parent. Muwala yagamba n'okugamba nti bw'alizaala abaana tagenda bandeetera kubaleera wano.
Andi wande wakirindeda kubazukuru. Omutima neguma. Emuwala yagamba. Tagenda tasobola tasobola kubaletera mulokozi. Naye katula abaana babasinziira ku ki? Bikozi ebyo byonna byonna omulenzi n'omuwala ne beega bonna bonna nga bagamba oli mulogo. Baabadde reason ki? Bikozi njagala nnyo nsisinkana abaana bano bambuulireko lwa reason. Reason ebaleeta. Okusinziira bw'obanga omuzadde eyazaala abaana. Owuliriza abaana ebigambo bye bakugamba. Oli n'agamba nagenze ew'omusawo. Omusawo n'angamba. Sitegeera musawo wa kizungu wa kinnansi. Nagamba nti nyoko ya kuloga. Nyoko ya kuviriddeko okulwala omusujja ogwo. Ogw'olutentezi. Nyoko yakoze bw'ati. Nga kwegamba baba bakugamba nti bagende bagenda wabasanga babagamba. Nino gw'obaloga. Bayogera babingamba. Babingamba ne mbagamba baana bange mulina obukakafu. Muntwalewo omusawo eyabagamba. Munasonyiwa okwogera kino. Teriyo bantu bawuddeyawudde mu b'enganda mu bafamire ng'abasawo. Abasawo abo abasawo b'ekinnansi ngamba abasawo abatali basawo bazungu abasawo b'ekinnansi bamaseeka abo beeyita simanyi bamaseeka abasomi b'edduwa bapasita mwawuddeyawudde nnyo mu famire z'abantu. Nze nokubuuza gye nogamba nno bannange umalo nze ne bwabanga sista wakuloga kintwala ebbanga okugamba nno sista yabo because famire okwawukana yawukana bapasita bamaseeka n'abasawo ab'ekinnansi muleese nnyo enjawukana mu famire z'abantu because muba muyiiya nga mwagala ssente n'otuuka ekisala n'olimba n'ozimba sitole kati ky'ova olaba buli muntu yenna alina mujja we alina step mother. Omuntu yajja kugamba stepmother anduga mujja wange anduga because story baji bazimbirako era buli oli bwafuna kana stepmother yalo nze bino bi story simanyi stepmother akola bwati nze mpulira nga nebo nkubira simu bintama stepmother anduga bali simanyi bali kati abasawa baganda because naba pastor atuka nagamba n'omukazi toddamu kwebaka ne bawo mala weeks bili nga tomukuteeko. No sango mukazi ngale kwaba nyere ba wabereri choka ne bwagenda ku pastor abera maguru ga pastor nga pastor bwa mukwatako mu kifuba wawa nenga bwatuke riba wabereri because pastor ya mugamba to damu kusembera bawe manyino omukazi omu pastor omu abera side zeyo ba ya ule kisenge ne bawo si kye chuma tresa kole ba ya ule kisenge ne bawe. Ndiyo mkazi na mga ante nyimba ya jizimba. O mkazi na mga amba. Chokanga na mmoto kajavu kwa mkazi oyu. Pastor ya jimugulira. Nga nene namba. Zisolo za seto ku TV. Namba zoyo mkazi. O mkazi oyu mumanya aliche gwegwa. Mkazi gwa wete gede ni mbao. Nenga pastor. Lwachi otuka. Okwa ula ya ula. Lwachi otuko kwa ula kagaba antu. Byebyo kati abaana okweraguza kakati osanga n'omusanize yali anoonya ssente ze n'ebigambo bye yateeka mu baana byebiri mu kabyo mukazi ono amaziga paka olwaleero bisobola okwawula famire paka ennaku zonna emugano omugamba nti balo oba bawo gwebadde olinamu abaana nti ayi azaala bazolo nti ebwajyewe yajja kuzaala abaana abalungi nga pasita yagamba pasita gwenkumanyi olina ekibuto avuganye jirova pastoya njia kujja wano nkwalye tusobola kutuuka ku mukazi w'omuntu n'omugambo oyo bawo ya mazige gazaala bazolo bonna jja gendera ojja okuzaala abaana abategeerekeka imagine kakati gwe bw'oba okimanyi nti n'ekyo ng'olina amaanyi lwaki tosabira bawo omukazi oli agundi n'alekera okuzaala bazolo lwaki tomusabira please bapasta bamaseeka mwawudde yawudde nnyo famire z'abantu abantu babakiririzaamu bangi abantu babawuliriramu omuntu bw'ajja n'ekizibu najja gy'oli gwe by'omugamba bambi agenda abitise mu mutwe kyonga gw'obadde oli mu kweyiya ate te bapasita muyikitiriza nnyo okwawula buli mukazi ajja gy'oli lekera okwebaka n'ebbaawo gw'oyagala ba buli mukazi aneebaka naawe buli mukazi aneebaka namwe. Ama, program zula mazima na kuchana ya fazula mazima express. Mama,
Nja ku making a sure. Yes, bitch. Muri. Borowoza. Abana bana bigambo bi wangambi bagambe. Singa mbambalabi. Oyina bila bi yagala okwongereza ko. Nnagambi, njagala obagambi. Mbuchi. Njagala. Baje tutabagane. Bambulire kiki ekibaluma nange mbabulire ekinnuma. Balabeko wembeera. Balekerawo kunjogerera ebigambo bye banjogerera. Baje kuwano. Balabe wembeera. Naba abasawo be babagamba abagamba no mama wa mwe yabata. Ya kuloga. Bakugambe basawo bamugamba babagamba batya. Yo obambulize basawe waje balaga ya mbasawe je balaga je bagenda kubanga omulenzi yangamba ko nokungamba anti no mbuyanda bakumalalo nga wetwali tutuli mebijja kati agamba yanda bakumalalo kati nandi balese nandi galese gazike mchifo kyo kulongosa omudonga abantu baleke nga bazikire muri muddo twali masali manzeka. Naliko na abalala baba bwetwali tulimanga tulongosa ne mmala nenzira kuba bali tebanneetaaga waabwe ne tudda kati bakubuulira ekituufu bajje wano twogere manye kwa gama nange omutima guterere n'atereera bwe kyoyagala ajja sikulaba ku baana bwe emyaka etaano kikuluma ginnuma kubanga ekikyensinziirako sinza nti nina musajja sirina musajja Bona sigana naleko okugenda n'abasajja bane nsigala ngume n'abaana bange bakuze. Ate kati mpulira kinnuma okubanga bamperekereza bigambo bikola ki? Binnumye omutwe. Bagamba bakyali badde tekikuluma. Abaana bo singa babadde nabweru nga bakola naye nga okwata essimu n'omukubira. Omwana akugamba maama wasuza otya? Kyali badde ekyo tekikuluma. Naye obw'okwesamba nga bali wano mu Uganda. Bali wano mu kibuga e Kampala. Transport okuva wano we tuli okugenda wali mu kibuga simanyi mpala omukitundu tasobola zirimeka. Omukitundu gumukanana. Ebiri. Okuva wano okugenda wali mitwalo ebiri just. So kyandibadde tekikuluma. N'ebi ebyo byayogera ebyagamba. N'ebigambo bye boogera. Eby'obulogo. Ebyo ebyakalogo. Oba n'abantu abajja ne bakugamba nabo balina kusupu gwe bongeramu. Tomanya. Nayo n'okusinziira ebigambo abaana bo bye bakugamba ku ssimu era okakasiza ddala ne bali bye bakugamba. Iye, mbikakasa. Maama bwe tuba nga bw'owangambye ojja kufuna omukyala gw'ogenda okukonekitingako, ogenda kumpa ennamba y'abaana bo. Nze ngenda bba noonya mu kibuga. Ongambye ku Majestic? Iye, ssebo. Tomanya mu myaka etaano, mu myaka gino bayinza okuba nga basenguse namu babiki naye nze ngenda bba noonye. Bwe kiri bakisobose, nze ngenda kwetika abaana bo mbakuleetere wano. Bwe banga bakuyinako ekiro bakikugambe bennyini. Okay, program zuula amazima kwa mutasokola. Program tugigale mganange. Wena kyakyo ya. So program zuula amazima nokuchana afya zuula amazima express. Wetu tewe tutambudde. Naye nga bwe mbadde nkikateliza nti bannange. Bada eyakuwawo wano. Ye kati abeera wano. Bade njagala mulabeko mukwebazeeko mumwebazeeko mutasokola okolaki atera kujja ng'enkuba etonye bw'etonye kubanga omwala awo gukola ki guyisa amazzi najja nandabako bwendi n'addayo okay so kati bw'abazze n'akulaba na deni nemwogerezigani siba kiri Bade njagala mulabeko oko ebaze naye nawe mama ja mulekerayo oko mutasokola ebintu bannange sente kejaga kuno okulekerayo mama sagala okakwata ku kamera se tenganeade naye nuli omanja nuli omanja nesere zirize nakugamba okuwako omuhadike okuwaziwako wama program zuula amazima nokuchana afya zuula amazima express kiki Kamoto kalike kanyumide akamama. Mama jamuwayo okosendeza sukari atuberenga tutambulirawo then nga tunonya abaana naye tulabe because yes as nekintu kya singo okwagala si sente. Sente sindo kyangu okwagala kati sazi none bw'omuwo bukadde bubiri awo nga tawuliriza baana be. Okyegera siganye ayinza okuba nga yeetaaga etandikwa naye ekikulu kya byonna baana. Abaana. So program zuula amazima nokuchana afya zuula amazima express wetu tewa tutambudde nduma kakande anbuyi bugai twadde ne mutasokola Derek ngenda gezaako okulaba nga noonya abaana abo mbaleete mu myaka etaano maama abafeesingeko abalabe ne bana b'abalabye nja kwatyo naye till next time I sign out
Nenga bamba de ngasina basa ininga otu ba pastor ba maseka tuna dala ba pastor ba pastor ba kugundize kati zetu enda kuzenze tufuna calls abasajja ba complaining nnyo yeso lwachi nchogedde ka bamumwezo okutula ono mugamba nkoza bobyo kuingira madini nga musina dini je nyingirira yeso lwachi mbagambi pa maseka ba pastor nabasawe kinansi abasamize mwahudde nyo family enda kuzino omuntu kasotegera mbwa ina step mother odukira ono gamba step mother ya kuloga bwategeerawo mujja we yakuloga ono mujja kwegamba ne lufuuka luyimbo oli alowooza okubeera ne stepmother oyo stepmother alina okubanga amuloga okubeera ne mujja we alina okuba kwegamba mwawudde yawudde n'ekitali kituufu n'omuntu oyo yandimugambye amazima nti no gwe gundi obuzibu bwogwo jasi n'ozimba n'oyawulayawula mu famire z'abantu abantu abo okwawukana okwo tekuli gwawo aba musajja yangu yanangamba nti mukazi we abalo chachi aje agenda ne bonga satu mulu musumba gaba kalenda ngate kulike chipana nche kati omukazi bulichiro yebaka kweyo kalenda tache bakeli na mubulili na musaji naye chachi najibulirako erikere cha ghost chache yo mubigamu manyaga acho erike kigambo ghost uliaga abagaba webake kukerenda kukalenda kalenda imagine banange simanyi nakumanya naye nawe omuntu ng'ogenze really omuntu nga yandibadde abagatta bobeera ne bbaawo oli omupasita oba faatha oba seeka yandibadde abagamba mukole kino ne bbaawo naye omuntu aleetawo enjawukana tekiba kyangu tekiba kirungi baganda bange bapasita tweddeko nze ngenda kujja wano mbaabye siina pasita gwe njogeddeko wano nga siina bukakafu nga siinaki naye mbikiridde amannya gammwe olw'ekitiibwa kyammwe era oyo muteesokola gwayogerako ne muteesokola mumanyi bulungi nange mumanyi bulungi naye olw'okumpinga ekitiibwa kyo mweddeko baganda bange abirekeraawo abirekeraawo bwe tujja mwabya until next time I sign out bye bye